Mulyambisibisi weebalege kubeera nga onnombojjera n'okumbuuza nti bw'olaba mwambala bugwina ng'asigadde mu malye ng'akabangala ekiddako ye aba akimanyi nange nja kukwanukula nti butereevu aba akimanyi. Batayinze batindira baamaga kaddu baligeya nkoona omusubbaawa mukoleeza misubbaawa. Leero tuli mwakutemyako era ng'akutemyako leero akutuusiddwako mukadde waffe Kanojja ennume weegumba ssente eyogera Kizito mu sitaafa. Ssente wamme eyogera mu sitaafa kyova olaba ndi eno mu muli. Bassebo ne bannyabo leero tuli ku lumulisa. Abamu mwogera erinnya olumuli luno naye nga liggwayo olumulisa. Lwaki? Mu biro biri ebyedde ekigambo okumulisa kitegeeza ebintu bingi. Okwanya okw'ekimera, ekimera kyonna bwe kitandika okwanya tugamba nti kimulisa. Ate era kino ekigambo kiwa amakulu omuntu okukozesa omuliro okulaba mu budde bw'ekizikiza. N'olwekyo luno olumuli lw'olaba bassebo ne bannyabo aluggwayo nti olumulisa, kubanga edda omuntu yatumanga nti genda ondeetere kiri kye tutera okukozesa oba kye tumulisa okulaba, kubanga luno olumuli mu biro biro ebyedda baabanga n'emmuli nnyingi nga bazisibye Obuganda. Emmuli ezo zaayambangako okulaba ng'amatala g'Abazungu teganajja. Kyova olaba bino bye tuyita ettabaaza bw'obikwata n'obisiba ekiganda yabanga ettabaaza yaffe. Bassebo ne bannyabo olumuli luno ze enkwe ezikuma ekyoto kya kawumpuli mu buwangwa bwe zibeera nga nkalu naye zino mbisi. Abassebo ne bannyabo singa embeera ekubijjira ofuna omuzigo omuganda n'osiiga olumuli n'olukuma n'oyota, ebigambo by'oyogererako bannange ebigambo ddagala. Bw'omala okusiiga olumuli luno omuzigo omuganda n'oyota ku kootoko nga olukumye nga lwaka, by'oyogererako byonna bituukirira. Emirembe bwe gikubula mwana wa maama tokaaba. Senga wabaawo obulwadde obutambulatambula mulangira oba obulwadde obw'engeri yonna, ofuna olumuli oba ofuna emmuli oba oliawo n'oziwanika mu kisasi ky'ennyumba oba otangidde embeera eyo oba obulwadde bwe bubeera bwamulangira okubeerawo. Bassebo ne bannyabo waliwo kye tuyita olukuubiira. Kaakati olukuubiira lwe luno lw'enkutte. Olumuli olukalira lwokka ku ttale lwe tuyita olwo nno lubeera olumuli olw'enkalira. Olw'enkalira lwe luno lwolaba olukala lwokka ku ttale ne lugwa, kati wano zaggwawo woolaba. Naye ate olumuli lwonna olukuze oba olukalira tuluyita olw'enkuubiira oba olukuubiira. Ekigambo enkalira kiwa amakulu ga mirundi mingi nnyo. Kankuweeko amalala. Enkalira ssente ze tuteeka mu bibbo by'abalongo tuziyita enkalira. N'olwekyo bannange mugire muleete ku nkalira tukwate vidiyo. Bassebo ne bannyabo tulina n'olugero olugamba nti oba oliawo ssekirembwe ekitaakule kizimba mu lumuli. Ekiwuka ekitaakule bwe kikeera enkya ne kizimba mu lumuli nga luno, kati luno ndukutudde kati ndutwala. Kiba kiwedde. Eriyo ebintu abantu bye bakola nga tebiraga buwangaazi. Tulina n'olugero lulala, Ssekamuli kansaze nga gwe akagogombodde. N'olwekyo waliwo ebintu bye tweteekamu ne bituleetera emitawaana ne bakutwala mu kkomera. Olumuli luno luba ku nsala, mbadde ndukutuza ngalo nze aba akagogombodde kwereetera mitawaana. Kino kye tuyita okugogombola. N'otandika okugombola. N'olwekyo waliwo abatuuma amannya Ssekamuli ne Namuli. Ab'enkima mutuuma amannya ago naye gava mu muli. N'olwekyo eby'emmuli bannange biyinza obutaggwa matenda. Ndabika okubeera nga mbikondekedde wano. Olumuli luno ddagala bw'obeera nalwo mu nnyumba oyina bye weewala, naye luba lwankalira nga lwakala lwokka. Bassebo ne bannyabo atava we boogera yabuuka n'akabalangulo. Abaagala okuwagira akanyumiro kano ennamba yange kooteeka okuyita yeeyiyo. Baffe Empologoma Wangaali.